Ki muganda wange, abantu bagamba batya bonna boweereza, naye ng'oli butereevu ne musajja wa Kabaka Kizomazekesagan BMTV Africa launch chopa yeriwo kati. Bannayuganda bonna abali South Africa, bali mu America, bantu bannyo bagagasiza okubayo kaca de banka chopa chopa. Abantu bagambe bajje babeerewo ng'abasaale TV yaabwe, naye ngeno TV ebeerako online ne social media, YouTube, Facebook, kitegeera. Naye nga gwe tosobola 10, DJ Ericom, 10 December, DJ Ericom abasazeeko e South Africa, olaba nga abakubira omuziki. Tulaunchinga TV yaffe eno. Genda kuba ebyana ebiwala ebigenda okuba nga bodyguard, ebigenda okukola ku bantu bonna. Just eno ebadde sample, kitegeera. Naye nga bano abaana bonna bagenda kubaayo, kitegeera, nga bali ku gaadi. Abaana bonna bagenda kuba bakabi nnyo, kitegeera, buladi. Naye nga chopa chopa, Bannayuganda bonna bagambe bajje. Ebyana bye bino byonna bagenda bisangayo kaca de banka. Kakasiza Ivan Semwanga, Don Chocolate, Bajo Maka Mugawula, abantu bonna bangi nnyo, Adadi bagasola, abagagga bonna bangi nnyo bakakasiza okubaayo. Asafu mwenna mujje bangi, TV yammwe mugyagale. Tuba mugilaunchinga nga 10 December. DJ Ericom mutaddemu sente, nja ku London Property Developers, Soft Studio, Tiara Investment ono asindika sente n'abalala bangi, Statute Chairman, One Heart Johannesburg, bantu mwenna ab'e Sandton, Randburg, Johannesburg, Cape Town, tubakoowola mujje bangi nnyo. TV yammwe mugyagaleko chopa chopa. Abantu bagambe bajje babeewo nga bangi. Tubagayo. Naye nga nze akayimba ke nandisabye chopa chopa awo yawala ka Good Life, kitegeera.